Kyagulanyi kati naye nakakasizza amagezi amatono alina mangi n'agagatta ku ga Nalukoola. Kaakati ogenda kukitegeera bw'oti, Bobi Wine tabonerera. Tugenda kujja wali ku ky'abaana naye katutandikire wali w'ogambye ku kaadi. Tabonerera. Yaakava mu lutalo lwa DP Bulooko. Nalukoola tannaba na kubugumya mbooge. Bw'aba yagenze magombe tannakutukako na mutwe. Tennaba n'ennaku 40 tannagakola ki? Agadduwa. Tannagaweza bamulombera edduwa esooka ey'emagombe. Amangu ago omwesize otya era omutegedde otya okusinga bw'obadde owangala nabo mu kibiina? Amagezi nga mukozesa mangi nnyo okwogera eby'ekisiru ate mmwe. Ekisinze okunnyumira mulaga nti mulowoozezza nnyo era mukubyewo poyinti ey'amaanyi ekituusa n'eddiini okuyita gw'ayogerako omusiru. Politikisi w'abaana abato owa kkoodiino w'abaana b'amasomero ku muceere n'ennyama olyawo ki? Ku taata ne maama ani asinga? Ku musomesa n'omusawo ani asinga? Ku muzikiti n'eddwaliro ki ekisinga? Politics ow'abaana abato mu quiz w'omu masomero gw'oleese ku mutendera w'okufuga eggwanga. Oli ne munno musiru munno oba lwaki abasiru bakwatagana nnyo? Alinganga kipayinti ky'amata ekimaze okukamulwamu amata. Alinganga ekidomola ekyokya yonna feesi yamugongobala. Ali wali awaga talk about it. Oyogedde ensonga nsonga ki? Ebyobufuzi temugenda kubiraba ng'amakka g'abantu oba ng'omukwano mu bizinensi. Nti gundi yakubba ate oleese muganda we, ono n'akubba ate oleese muganda we. Museveni minisita we ow'ensonga z'ebweru mutabani wa gwe yajjako. This is politics. Kakati mbuulira oba Nalukoola alina amaanyi amangi ennyo mu DP agasobola okusuula Kyagulanyi, oba alina obukyayi bungi ku Kyagulanyi okusinga mutabani wa Lutwa bwe yalibadde ne ku Museveni eyamujja ku bwa first son, nga teyamuggyaako ng'ayise mu kalulu wabula ng'ayita mu mmundu. Mu bufunze abaana ba General Tito Okello Lutwa abajaasi battibwa abampembe ba Museveni, baawambibwa abampembe ba Museveni, era Museveni omwaka gwe yamala ng'alwana ne Lutwa abakufuna mukisa gumusalako mutwe, yali agenda kugumusalako. Guess what? Leero mutabani we ye minisita w'ensonga z'ebweru w'eggwanga, ate mu minisita mu kabineti y'omusajja eyajjako kitaawe. That is politics. Politics tebamutambuza nga ludda eyo ewammwe oba emboozi z'okumalwa oba ku mweso gwammwe. Politics yeetaagamu obwongo. Politics olina lw'olina okunyiiga, politics olina lw'olina okumwenya. Kaabe Museveni ono atujoonyesezza naddala ffe Abaganda, yeffe twali tusinga okubeera ababiito mu nsiko. Ng'era ne bw'oba wa mugaso otya nga ggwe Kagame, ggwe Rwigyema, ggwe Tinyefunza, ggwe Tumwine, n'onyiiza omujaasi Omuganda ne bw'aba wa wansi mu nsiko, Museveni yali asobola okukuweerawo ekibonerezo lwa nsonga Abaganda be baalina kye beetaaga. Be baali baluddewo mu byobufuzi era nga be balina akati, ate ng'ekyoto ky'obuyinza kitudde mu Buganda. Kale nno bwe kityo nga kijja kubeera kya bulyazaamaanyi nnyo okulowooza nti osobola okwemalirira awatali Muganda. Museveni yasuubiza Abaganda obbakwata ng'eggiraasi wadde ng'ennaku zino abakwata ng'ekitaatika. Museveni yasuubiza Abaganda ebyabwe era Abaganda bangi baalwana nga tebasinkanangako ku Museveni. Museveni yawaana Abaganda, Museveni yabiita Abaganda n'avumirirwa ebikolwa bya Dokita Apollo Milton Obote eby'okujoonyesa Abaganda kubanga be baali abangi mu nnambaazi, be baali abasunguwavu abasinga ate era nga be balina ekyoto eky'obuyinza. Kati ng'obali eryazaamaanyizza wekka obutakkiriza kumwenyeza Muganda wadde wamukyawa okusobola okutuukiriza ebiruubirirwa bye, era yabituukiriza. Gwe ki ekikulowoozesa nti oyo gwe saagala nnina kugoba mugobe? Oyo gwe saagala nnina okumusembeza we mmulengerera. Ekyattisa Dr. Andrew Taakome Kayiira kubula kulada. Bwe yava mu kkomera ku misango gye baamusibako mu gw'ekinaana mu omusanvu, ate n'abuula mu ofiisi okumala wiikisi bbiri n'amala nadda. Museveni ne yeebuuza abadde abulidde ludda wa? Gwe nalowoozezza nti adduse kugenda mu buwaŋŋanguse, ki ekimukomezzaawo n'amuggyawo? Kitegeeza omulabe teyeetaaga kubeera wala. Omulabe yeetaaga kubeera w'omulengerera. Ebyobufuzi temuliimu mulabe wa lubeerera. Eyakuvumye eggulo leero omusanga ng'atudde. Njagala okukutegeeza nti leero Kyagulanyi n'ayingira NRM afunirawo obwa ssaabaminisita oba obwa deputy president ate mbagirawo. Ne bwe kiba ekifo nga Museveni ye akitaddemu omuntu gw'awulira nti ayagala nga His Excellency Kyagulanyi Bobi Wine ky'asabye, Museveni asobola okukimuwa. Actually asobola okugenda ne kabineeti ye yonna mu NRM ne babawa ebifo ebisava nga ke kakwakkulizo akateereddwawo. Mu bimu ku bifugisizza Museveni ebbanga kumwenyeza batamwagala singa kiba nga kye kigenda okumuyisaawo. Gwe ki ekikulowoozesa nti ewaffe mu National Unity Platform omulyango gwaffe oguyingira gugendanga kubeera muggale ppaka ppaka? Nti bafuutu soja babaddewo naye munnange ate abalimu bakuma munno mulyo ye kyekigendererwa kye. Ate bano abavudde mu DP be bawadde ebifo, Ronaldo lwajja mu ttiimu lwatandika. Cristiano Ronaldo lwe bamuguze mu ttiimu lwatandika. To the extent yatuuka n'okukomawo mu ttiimu ya Man U nga nnamba 7 y'eriko ayambala n'agamba eyo gye njagala kubanga ye brand name yange. Omuzannyo omulungi tatandikira ku katebe. Omuzannyo omulungi atandikira mu kisaawe. Ate muleke okulowooza nti Kyagulanyi si musajja mugezi. Kyagulanyi musajja mugezi lwakuba mmwe abagezaako okumutegeera n'okumulondoola muli bantegeera ntono y'ensonga lwaki mukyazannya politics w'abaana b'amasomero ate ne mulaga nti mulowoozezza nnyo. Dini Lubowa Saava, nze abakyala abanzaalidde abaana abasinga bajja kunkuula. Naye ggwe bw'okimanya nti bazze kunkuula oba bazze kunkozesa, ggwe toyina magezi gakozesa. Era nkigamba n'abaana, temulowooza nti bannabyabufuzi bazze kukozesa Ye Excellency Kyagulanyi. Weewaawo basobola okuba ng'ekigendererwa kyabwe kya kujja mmukozesa, ye musiru nnyo obutakiraba nti bazze kunkozesa. Oba ye tasobola kunoonya waabakozesereza abajja okumukuula n'awunzika nga y'abakudde. Gw'omanyi kye kitegeeza okujja okunkuulamu bw'onkuulamu ate nze ne nkukuulamu omwana ow'olubeerera ekitagenda kuvaawo. Nabwekityo Mwami Ddiini Lubowa Ssaava, oluusi bw'olabanga omusajja ng'alina omuntu gw'alemeddeko, omukazi amukuula, omukazi amukuula naye amwesibyeko, agenda kumukuulamu ekiwango ekitalivaawo. Nabwekityo nkuyigiriza buyigiriza nsi. Omuntu yenna bw'ajjiranga mu katiba akakukuula oba akazze okukukozesa n'eyo mu mirimu gy'okolera, naawe okyasobola okumukozesa. Tewakozesa Bolini, tewakozesa Katumba Gerald, naye ate bajja bakukozese bakuggyemu akasente mu mirimu gye mwali mukola. Wawunzika obakozesezza nga n'omuwala olunaku olwaleero abaamulya bakaaba maluma n'omwana we wamuttiramu. Kakati n'ebyobufuzi bitambula bityo. Oyinza okujja ewange ng'olina ky'onoonya era ng'okyesunze okukifuna olw'okuba nkuggulidde, naye ggwe omanye ensonga lwaki nze mba nkuggulidde. Nze ndi producer. Omuyimbi asobola okujja mu studio ng'akunoonyaamu hit gwe producer, kyokka ng'ate naye weesanze ng'obadde onoonya hit. Ki kye ntegeeza? Wakati muntu mu kulowooza nti okozesa omuntu, era oyinza okuddayo ng'oga mukozesezza kuba gwe hit ogifunye, naye ye abeera tagifunye kubanga hit yo Oluusi mutambuliramu logo nti bawa musikaani, simanya yese miyadi, yese Omani Rafiki. Oluyimba lutambula ne producer. Gwe wakati mu kulowooza nti omukozesezza omuggyemu hit, naye oba era omutambulizza erinnya. Nalukoola wonna w'agenda okutambula, agenda kutambulanga ne Nuupu, agenda kutambulanga n'ekifaananyi Bobi Wine. Yonna gy'anaatuuka alhamdulillah, kubanga naffe kye tumwagaliza, naye talina w'agenda kutuuka yekka. Tugenda kuba tutuuka aba akalala bakayita display. Display kintu kikulu nnyo mu buli mulimu oba mu buli kintu. Yensonga lwaki display ya Museveni yaliko ba Kisekka, ba Paul Kawanga Simwogerere n'abalala, Amayanja Nkangi, Bakintu Musoke, Abaganda ate be waalirowoozezza nti be yasinga okukyawa, kubanga kivuddeyo kati nti ffe be yali yasinga okukyawa, naye lwaki be yakulembeza? Disipule. Bano ababe bakadoogo baggumire, era baayigira bingi nnyo okuva mu bano, kuba nsuubira Besigye yali adeputizinga, yali amyuka Simwogerere, kuba oli eyali minisita wa kabineti ow'ensonga z'omunda, nga Besigye ye minisita wa state. Mu bufunze Babesigye oba bakadogo ba Museveni experience bagijja ku bano abakulu Museveni be yateekawo nga disipule. Abaana ba Nup bafoot soldier abagezaako okukumwamu omuliro, mbategeeza eno generation yaffe, era guno mulembe gwa miti mito, naye emiti emito gikula bisiikirize bya miti mikulu. N'ekirala waliwo ke tuyita akasenda baguzi. Akasenda baguzi ke kakyamya omuguzi okujja mu dduuka okusinziira ku kyalabye ku display. Muli ba muzinzi, tuli ba mugaso nnyo, naye display kintu kikulu nnyo. Tebabakumamu omuliro bano abajegajega abataasoma ate nga bagenda ku ssomero naye tebalina kye baayiga. Kyova olaba abasajja bakulu bazze balina n'empapula, ssebo, abamu bagenda ku ssomero, batudde bali mu debate ne mutabani wange amaaluza atayinza kutuulamu nti eyakajja ale bamuwadde ekifo, eyakajja ale bamuwadde ekifo. Mukwano, tewali muntu kaakati asinga kwagala kuteesa na M23 nga Tshisekedi. Era owa M23 bw'abaako kyasaba mu kabineeti ya gavumenti y'e Congo, Tshisekedi asobola okukimuwa. Kakati politics, waliwo ekiseera w'olina okubeera olujegere olw'amaanyi olulippa oba olusika, ne lw'olina okubeera olujegere olugonvu osobole okutuuka kaseera k'okusika. Gwe kyogamba osobola okukimatiza nti Mpuuga ye yakozesa Ye Excellence. Weewaawo, ekigendererwa kyali kyakumukozesa. Ani yakozesa ani era ani aliwo? Ballot paper ne bagigendako, ani asobola okufuna obululu obungi? Awo we bazza okukukozesereza, naawe olinako ekyokukozesa. Actually, omuntu yenna atasobola kukozesa zze kukukozesa, then you are dense, then you are an idiot, you are not even worth to be called a man. Gwate atasobola kukimanya nti Bayibuli yatugamba nti omusota bwe gukusanga gukuluma ekigere, naye bwogusanga gubetenta omutwe. Kakati mba mmanyi ddi omuntu lwali obulabe n'obulabe bwe, era ntambula nga ludde naye nsobola okumukozesa wakati nga naye ayagala okunkozesa, nga Museveni bwe yabakozesa Abaganda. Mulowooza mwagala mumukozesa Abaganda bwe baleeta Museveni abaggirewo Obote ow'amaanyi. Then bo bajjeko ye Museveni omunafu. Era Abaganda tebadda mabega wa Museveni lwakuba nti baali bamwagala nnyo, wabula baali baagala mukozesa. Today ani yakozesa ani, oba ani yakozesa munne? Nabwe kityo njagadde obbategeeza, amagezi mukozesa mangi okwogera ebyekisiru, senga obusiru bwe mukozesa obungi okwogera ebyamagezi, oba osanga mwalijjeemu ekyamagezi ekitono. Mulekere awo okulowooza nti mulina kye mumanyi. Ebintu mubimanyiiko bumanya, naye temubitegeera. Waliwo enjawulo wakati w'okumanyaako n'okutegeera. Ebintu mumanyiiko bimanye, naye temubitegeera. Kyova olaba analysis yammwe y'abaana ba P1, y'abaana abakyatwala botolo ku ssomero, y'abaana abakyagenda ne container mu bulaga, ate nabo basukkako ku ntegeera eyo lwa nsonga bagenda ku ssomero abasomesa babakozese bo bafune ssente. Naye ate abaana ne bakimanya nti naffe tusobola obbakozesa okufuna amagezi. Kitegeeza abaana b'essomero babasinga okutegeera. Yenze yeekolera itongwa.